My name is Bob Kakuru, and I'm the organizing chairman of this event. Thank you for honoring this moment. Thank you for responding to our call for a press release as we rally the whole country to come on 13th of April 2025 to Kololo Ceremonial Ground to be part of the next big thing in this country, which is the MK 51st birthday marathon. And its theme is Greening Uganda and MK Climate Change Mitigation Plan. So I thank you all for coming. And this is the message about the highly anticipated MK Birthday Run Marathon that is going to be read to you by Honorable Cedric Ndirima Babu. Thank you so much. On Sunday, the 13th of April, which is basically the day after tomorrow, Ugandans from all walks of life will be converging in Kampala to celebrate the 51st birthday of the Chief of the Defense Forces, General Muhoozi Kainerugaba. Many of him know him as General MK, the Chief of the Defense Forces. The celebration will be marked by a birthday run here at the Kololo Airstrip on Sunday, and it starts at 7 a.m. up to 12 p.m. Now, you remember that when a marathon starts at 7, you can't come at 7:45. So we have to make sure that it starts on time, like this press conference. Which take it. Now, we shall the event will start with a 10-kilometer run, with General MK himself will flag off at 7 a.m. This partly explains why we have chosen to hold this press conference at Kololo Airstrip, or close to Kololo Airstrip, as this will be the venue for the event. You may be asking yourselves who are the people behind this birthday run? Well, it's the Patriots Club in Uganda in partnership with the Patriotic League of Uganda who are behind the birthday run. And of course, a lot of supporters from around the community. The theme for the birthday run is Run Green in Uganda, an MK climate change mitigation plan in honor of his 51st birthday. This theme is an empowering call to action, urging personal commitment from each and every one of us to do something to protect the environment and to raise awareness about sustainable practices. Therefore, the run is a campaign built to inspire change and mobilize action among individuals and the citizens of Uganda around climate change and environmental conservation. As you're aware, we are experiencing floods, a lot of heat waves, delayed rains, etc., all due to climate change. As citizens, we can't look on. We should do something to protect our government, and we're glad that General MK is leading the way on this. It is envisaged that the run and its theme shall mark the beginning of unveiling General MK's policy positions on many issues of public interest. We shall not be holding parties, but demonstrating to the country and citizens that the task of building our society and country is in our hands. Together we can. We urge all residents of Kampala Central, Kampala District, and Greater Uganda, supporters, friends, and fans of General MK who share the vision of protecting our planet to show up in large numbers this Sunday, the 13th of April. Let us join hands to the message of environmental stewardship and climate action. I want to repeat that General MK's birthday is an exciting event dedicated to raising awareness and inspiring action towards a sustainable future for all Ugandans and the world at large. Let's hold our hands together. Let's unite Uganda. Come in large numbers and run for climate action with General MK. This Sunday at Kololo Airstrip, Independence Grounds on 13th of April 2025, starting at 7 a.m. I'd like to thank the chairman of the National Organizing Committee of this event, Bob Kakuru, all members of the Patriotic League who worked tirelessly. And I'd also like to thank our officers in uniform for their dedication and service to this country. And above all else, the CDF and all esteemed guests for joining us on Sunday, the 13th of April, 2025. My name is Cedric Babu Indilima. I'm the Vice Chairman of the Patriotic League. And
I would like to thank you all again very much for coming. Have a good afternoon and a great weekend. My brother Cedric, ye National Vice Chairperson in charge of Kampala, Wakiso Nemukon, I think. Nemugana and Bob. Message is very clear, you also made the Muzungu. Kusande no, kusawe moyo kumacha. Tubasaba bannayuganda mwenna from all parts of Uganda. Mujje mwetabe mu misinde. Omuntu agenda okuflagging off emisinde gino agenda kubeera General MK. Naye ng'ensonga enkulu egirimu kwenkaleginga bannayuganda kulwanyisa climate change. Mwenna mulaba nti Uganda ekyuse nnyo. Awali ebibira kati waliwo twakyaliwo bibira. Entobazi ze mulaba zivudde ku nnyonoona gye twonoonamu ensi yaffe Uganda. So omulamu omukulu ogw'olunaku olwo it's beyond okudduka kwenkaleginga bannayuganda okuvaluwinga obutonde bw'ensi. Kino nkyogera nnyo mu abaana abato abali below the age of 25 years. Fedda bwe twabanga tugenda ejjinja Mabira forest oyo ng'emisana emmotoka tesobola kuyitamu nga tebakubyemu ttaala nga bulwanga nga kiro. Basically it was darkness the entire Mabira forest. Naye kati ogiyitamu ng'ali mu Kampala. Lwaki? Ebibira tubisaanyizzaawo, entobazi tuzisaanyizzaawo. By the way, ebibira bino tebitwagala, ffe tubyetaaga. Kyova olaba mwenna omusana gubadde gutwokya 2 weeks like a month ago. Nga mwenna buli wolaba ekisiikirize. Actually tutudde mu kisiikirize ekiro lwakuba waliwo omuti. Naye ekibuuzo kiri nti mwenna bannamawulire abali wano n'abanaatulaba ku Monday o Sunday wakasimba emiti emeka ku nsi kuno. Buli lw'otuula wansi w'omuti either gwatondebwa Katonda oba waliwo omuntu eyagukola ki eyagutonda. So ye message enkulu egenda okubeera mu marathoni y'oku Sunday. Mwebale nnyo. Mwanyinaza ayongerezeeko. Enaku d'omwezi nga 13 ekololo wano ku grounds muyidde tulumuke nga tudaguza amazaalibwa ga omukulembeze waife ow'enkyo General Muhoozi Kainerugaba ng'ayeeyisira oba amaanyi tuliigata kukutaasa obutonde obw'ensi. Banange tuyide asangaala okubabona. Nga nze mukulembeze w'abavuzi ba takisi mu ggwanga. Sookera ddala obuvunaanyizibwa bwange obukulu ennyo ng'olese okukunga bannatakisi bonna okwetaba ku misinde gy'oku Sande nga tujaguza oba nga tujaganya amazaalibwa ga muganda waffe mukulu waffe General MK. Okusookera ddala okulaga nti abantu bonna bagenda okujja ku Sande Kololo balina okukeera. Naye bwe bakeera balina okubaawo n'entambula ezina okubatuusa e Kololo. So kubakakasa nti bonna gy'ova takisi egenda kukuleeta mu mirembe ekutuusa e Kololo. Keerako zuukuka ssaawa 11 zigenda okubeera ssaawa 12 n'ekitundu nga oli mu kisaawe. Kubanga bajja kubaawo abasooka otukozesaako dduyiro. General MK agenda okuflagging off ssaawa emu yennyini nga weetuli. So obuvunaanyizibwa obwange kubasaabaza, tugenda kubasaabaza ate mu mirembe. Ekirala nkunga abatakisi mwenna gye muli, abali e Jinja, abali e Masaka, abali e Masindi, abali wano wennyini mu Kampala. Ffenna tukeere Kololo. Tukimanyi bulungi ekisookera ddala nti okukozesa emibiri gyaffe kiri part of okuzza obulamu bwaffe obujja. Kira twagala okwebaza mukulu waffe General MK okubanga amazaalibwa ge yagawaddeyo okuba nti ataasa obutonde bw'ensi. Njagala n'okwebaza abatesitesi chairman w'emikolo gino Mr. Bob Kakulu, National Vice Chairman waffe owa Buganda ne National Chairman waffe owa Kampala ate mwe tukolera emirimu ne mwannyinaffe. So tuli part of ekigenda okubaawo ku Sande era tujja keera. So abatakisi mwenna n'abavuzi b'ebidduka ab'enjawulo ffenna tubeereye Kololo naku z'omwezi nga 13 ku Sande naye tukeere omukulu tatusookawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Albert Villa Moti, kandi principal physical planner nkora mu kitongole kya KCCA. So netusiima abantu inywena kandi tukuterera omuranga abantu inywena okwijja ebiro by'okwezi 13
kya sabiti tukeere saaha emu tuije twegaite hali omukuru MK kandi ali CDF weihanga lino tutandike ebijaguzo kusembeera kuhika ekiro kyazaalirweho. Ebijaguzo bino tujja kuba muno okwiruka emisinde n'okusimba emiti baitu twine omuramwa gw'okugaara obuhangwa mu nteeko. Obuhangwa bwaitu buboine muno busisikaire, enguudo zibi habwa landslides, ebisaaru bichwekere, mugenda mukaseesa oku nosanga amaizi gachwekere nigaraba mu haiguru, so buduuda okwo ebintu tibiri kurungi habwokuba embeera y'obwire egenzi nehinduka. Nabwekyo tukusiima General MK kuteekamu amaani kurora ngu embeera y'obwire agigarure mu nteeko, ebintu ebikwijamu ebyo nibitalibaniza birugeho. Mu myaka 5 mbere erahwerayo ningira n'obwire burabukire bw'okufeeka president barafuukira president ebintu byona bitereire. Mwebale muno tukubakunga kya sabiti kya sande 13 saa 12 ekichweka tube tuhikire Kololo. Mwebale muno no inywena abanyakuli hano akiro kya hati kubanza nokubanza ningoza kusiima abanyamakulu inywena kubangu muhulire okusaba kwaitu mwaija mwasobora kutukwata hano obu nitwetekaniriza emisinde rundi kuiruka amazarwa ga chairman waitu General Muhoozi Kainerugaba obu nitukuza amazarwa agebembeirwe murundi agahomere omutwe omubyo omumbera z'obwire rundi omunyikala y'obwire nkomulingo omutwe gugambire hano nongonza kuteerera abantu boona ntakagenzere hala muno eibara ndi mukyala Tibulihwa Harriet Sally empaka bwoli omukyala yetekanize kwesimba hanyamasaza ya Kakumiro district omu parliament yetu ya Uganda omwaka 2026 2031 kwija kubanza kwenda kuteerera abanyakakumiro inywena abetekanize kwija kweteraniza misinde ginu ngu bayira batulinda obwire ebiro byokwezi 13 asaha mu nsanju nekichweka itwena leka tube omubika lebe bitekanizibwe hali tukugenda kubaiha kubaleta Kololo nukwo tube basale amisinde ya mazarwa ga chairman waitu kando obu ningoza n'okusiima Bunyoro Kitala Kingdom habo okuteekaho obuli okulorangu yalinda obuhangwa buno rundi obutonde rundi embera enyikala y'obwire eno itwe obutuba tuliha mikolo y'okuziika ekyo kuloraaho nk'Abanyoro tituleeta byakyo kubiteeka akofini nangwa nk'Obunyoro nk'Obukama bwa Bunyoro bukachuwamu bwagamba obutulabaga ntuziika omuntu weena omukikalo ky'okuleeta ebyakyo ha akofini rundi hambi tukozeseege kubyala emiti yaitu eyenzaliranwa emiti nk'emitoma emisizi n'endi yona titubyala kalitunsi titubyala payini abo kwazo ege tugimanyire ngweroho habwakachu baitu tubyala emiti nk'emitoma tumanyire omutoma obwo guteeka omusiri guleta n'olwezi omusiri omusizi nikyo kimu emisambya nikyo kimu so awo nongoza kuyongera kusiima abatekaniza ba Bunyoro Kitala Kingdom abwentekaniza egyo hano nokwenera nokwongera kusiimira abatekaniza b'ekiro kino ngu mwebale muno kulora ngu omutwe omukuru omukwiruka kuno runo mazaro ga mukama waitu garolereire environment atali kintu kindi kiona nsigaire ndi mukyala Tibulihwa Harriet Sally ninyongera kuijukia abantu inywena mwemanyire Kakumiro okwo Kibale Kagadi Kikuube Hoima Masindi Bulisa Kiryandongo Hoima City ngu ekirekyo itwena saha 12 nitutukwija kubanza hano ebyokulya n'okunywa bakutusaawo ku airstrip tukirire bwetu tugwe wali ku Acacia Road then bwetugwa ku Acacia tuje ku Fairway that is that road along Fairway Useful Road then tuvuge paka ku roundabout ye Mulago from Mulago via Kamocha
Kira Road Police tukirire, then tuve ku Kira Road tujje ku Lugogo bypass, then from Lugogo bypass tujje tuyingirire wano ku Africana, then from Africana we go back to the airstrip. Kitegedde bulungi? Bagezi bonna gyali mu ggwanga mwakolera mwabeera, they organize themselves, kubanga kino ekintu kya kweyagalira nyekundiire. Bamanyi nti birthday ya General MK eri mu maaso ejja, naye ku Sunday tuna climate change run, so they are all organized, bekunze bakumye just time, kubanga ekisookera ddala time yaffe tesinkana neyaabwe. Wano bwe tudduka wano ku makya bo bayinza okudduka olweggulo, naye kyenjagala mutegeere nti buli munnayuganda alina gy'ali asupportinga PLU ajja kwetaba mu climate change marathon run neyanziza. Abalayira ba Zubayo TV olwaleero tuli ku press conference eya run eya Mr. MK's birthday. Naye ndi ne bamobilizer wano eno batubuuliremu about this run. Nkwaniriza ssebo. Thank you very much. Erinnya lyange Henry Kabanda, erikola sente ye Kabanda na nannyini vibe. One of the chief mobilizer mu nteekateeka eno. Twagala okubategeeza, nze ogwange gwa kubategeeza butegeeza nti ekintu kyamaze dda okusamba eddagala. Era ngenda kuza omwezi 13 tugenda kubeera n'emisinde. Jeno Muhoozi Kennedy Rugaba yagenda kugisimbula. Omulamwa guli ku climate change. Bannayuganda mwena tubakubiriza nti buli kimu tukiteeseteese. Tugenda kusimbula ekkololo, twetooloole emisinde mu bunabyalo. Abaddusi bonna abali international Kipsilo bonna bali mu kkubo bajja bamaze okuntegeeza. So tubakubiriza mujje mu bungi. Abo bava ewala wa Kampala entambula abataxi batugambye bagenda kubasalirako ebisale. Era buli kimu kigenda kutambula bulungi. Mujje mu bungi tusobole okwesa omukolo guno ekitiibwa. Emisinde gisimbula ssaawa mmeka? Emisinde gino gigenda ekisaawe ky'ekkololo tugenda kukigula ku saa 11 ez'okumakya. Emisinde ow'ekitiibwa General Muhoozi Kennedy Rugaba agenda giflaginga off oba agenda gijjako akawuuwo ku ssaawa emu yenyini eyokumakya. We also have another mobilizer, so let him tell us about this run that is held on Sunday 13th, and it is all about MK's birthday, and our theme for this run, it is making Uganda green. You're welcome, sir. Yeah. What is your name? Amazina nibanyita Asimwe Everest. Asimwe Everest. So someone there at home who wants to know more about the run, please tell them about this run, what it is all about, where it is going to be held, and when it is happening. Yeah, I want first to thank General Muhoozi Kennedy Rugaba for keeping us, our country, very well, and General Museveni, thank you so much for keeping our country. We are very safe. So, True. This event, it is going to start from here at Kororo. Okay. And the run is going to move from Kororo, rotating to Acacia. And we want to welcome all Ugandans, abantu mwena bambalala ababushenyi. Ninye chief coordinator wa sports nimbeta kandi ndukubenda ngumwija mukoro gwa General Muhoozi 2013 Sunday. It is going to be massive. Let everyone come and participate. So how are people going to access the kits? Because I heard that you have running kits. How are people getting those kits? Yeah, we have some kits at the office, PLU offices, and on Sunday, early morning, we are going to be giving out for free at the entrance. I have to come. All right. So those people who think that this run is political, let them know that this run is not political. It is about the whole country to come together if you to want make. To know that this run is not political. Okay. We have made different colors of the T-shirts. Oh, so I thought they're only yellow. No. It is for everyone to come. We are fighting for climate change. Okay. So everyone is entitled to attend and participate for his country. All right. Thank you very much. As you've heard it from the chief mobilizer, you're all called to come and participate in this marathon or the run. It is not political. It is a run for all Ugandans to make our country green. Skip out on Zubayo TV with me, Liz Flair. Thank you.